Yes, our friends and followers, Derick and Muna 256. Olunaku olwaleero tukozejebaita surprise visit eri one of our diehard fans. Omuntu atwagala ennyo. Good life, Eddie. Oh my God. Yes, tuze tumukyalireko. Tuyinza kuva Uganda nga bambi tetumukyalideko. He's one of our realest. Musajja mulungi nnyo. I know mutima omulungi nnyo bannange. He's so good. From day one, guys, mbadenga mumulaba this man. Atubereddewo bannange. Bambi, he's so good. So good. Hello. Another one, good life for Eddie, my brother. This is a sign of love. This is really beautiful. Kulinze ku round 2.
Kulinze ku party to mark champion. Nenga mani. Kuyanzo tutegekera kino tekisangika. Kyenyizo kugamba. Omukalo ogwo. Kabula maka champion. Ate najja kulindira ddala. Kinyebwa. Kino kyewakoze ekyo kituufu ennyo. Nyama nva kulya nyama sigakwata ku nyama sitanfunye kinyeebwa. Sawa yo na.